Rita. Rita, gwo mukuba tandika amawulire ku Soul TV. In fact, you read the first bulletin. Is it true? Yeah. So, what did it take okusanga anti TV mpya abalabi bapya mubongo kyatwala ki kubanga ne tulaba anti nokutandika amawulire, for example, for the first time ku TV. It's very hard. What did it take? Era wasuubira ki? Okusuubira neyanzisanya ekibuuzo ekyo mukyala Julia atwine. Amawulire twagatandika ku Salt TV, najoininga Salt TV okusookera ddala ennaku z'omwezi zaali 25, omwezi gwali gwa 8, omwaka gwali gwa 2015. Nenjoininga Salt TV naye kanso nja kwebaza omusumba Lozias Bugingo nga ntandika, ate era mwebaze nga nfundikira. Lwaki mwebaza nga ntandika? Nti nze najja ku Salt Media nali mukyala muzito nga nina omuntu wange munda nga wa myezi 3.5. Era mu kujja nasooka ne nzija nga mpalira, kubanga gye nali ndaba ndi kamfate, bo bamanyi embeera yange, bo bamanyi kati nga ndaba gye nzija mu mulimu mupya wapya okwenyonyolako kwegambira nawalira nnyo ne be nali nzija nabo ne ntukano bagamba nze saagala. Kati ne bagamba nno olina okugenda, tugenda bamaze tuteekateeka. Naye ne mbagamba nze saagala, sina gye ndaga, ne mbagamba nze ndina lubuto, sina gye ngenda. Naye ne bagamba ojja kugenda n'olubuto. Akola ki? Akola. Naye bwe natuuka wano omusumba Bugingo ne bwe baategeera nti ndi lubuto, kye nali nina mu kutya muli munda, banzikiriza n'enkola. Ekyo nkyebaliza Katonda. Ne tutandika o training after 25th August 2015. Ne tukolayo o training for 3 weeks. Kubanga baali batugambye bwe twajja nabo, group kye twajja nabo, nti tugenda kutandika amawulire mwezi ogw'ekkumi. So ne tutuuka wano, embeera buli kimu twakisangawo, twasanga ebintu biteeketeeke bulungi nnyo. Era kyenzijukira ttiimu gye twajja nayo, Mukama waffe gwe twalina mu kiseera ekyo yatutegeeza nti omusumba ono TV ajagala. Kubanga bo baali batandiseeko ku TV ezimu naye nga ebintu ndowooza nga tebibeerawo. Naye twajja wano nga buli kimu weekiri, ne tutuuka n'okubeera nga amawulire twali tulowoozezza okugatandikira, twagatandika ate nga n'obudde tebutuuse. Kubanga we twatuuka ne batukolamu awo training, computer weeziri ne bazireeta, ebyetaagisa weebiri. Ebiseera ebyo ne baleeta Mwami Ssenkubuge SPD kubanga yali atraininga abantu. Ankuzaayo ku kati, nsonyiwa ku kibuuzo kye wambuuza, naye njagadde ntandike bwentyo nga bwe twatandika. Kaakati njagala nkubuulira ekintu kimu Jole atwine, mukyala Jole, nti Rita ye muntu oba atatyanga ku interview. Nyinza okuba nnamu okutyatya ewala okutya bwe kujja fiya. N'ekintu bwe kituuka ku interview simanyi Mukama maanyi ganyamba zajja agajja. Mwami Ssenkubuge atutwala mu studio, waliwo studio gye twalina ne munnange gwe najja naye, twali tuzze abakyala babiri awo nga tunaba kufuna mwami, naye nga batugambye n'omwami ajja kujja atwegatteko. Kati nga batusimba mu maaso ga Mwami Ssenkubuge awo, after 2 weeks tumaze okutraininga kye tutraininze, nga batugamba mutandike kusoma. Nga nkwata amawulire nga ngasoma, nsonyi nga zidda wali nga ngasoma budinda. Nga Mwami Ssenkubuge agamba, ojja kukola lwakuba oyinamu ka alaje. Nti eddoboozi ebiseera ebyo lyali ligiramu kale nga terivaayo bulungi. Kati olwavaawo abakama baffe nga batugamba n'ebintu babireese, buli kimu kyaliwo. Nga batugamba naye nno mumanyi, abadde ab'okutandika mu mwezi ogw'ekkumi tetugenda kutandika eyo. Tugenda kutandika ng'obudde bukyali. So tetwafuna nnyo obuzibu nti ebintu ebikola byonna twabisangawo. Ate nti ne bwe baali baleese twali tulinako obukugu bwe tutandika. Kati ng'ennaku z'omwezi 16 omwezi ogw'omwenda omwaka 2015 ne tutandika bulletin yaffe esooka. Mu kutandika bulletin esooka nga baŋŋamba nti kati gwe ogenda ogasoma, olwamaze okutugamba nti n'omwami ajja kujja abeegatteko ne mumusooke mutandike. Olwo nga tulinamu nnyo live nga baga tugenda kutandika agasaawa emu, tugenda kutandika n'omunnyo live Monday paka Lwakutaano. Ebya weekend tujja kuba tubiraba, kati sooke tutandike ne kino. Kati ne baŋŋamba ogenda kusoma amawulire, naye tomanyi kiki ekitegeeza Jole.
okusoma amawulire nga bakama bo bonna balinze okulaba bulletini esooka bwegenda okubeera ekyo yali interview ndowooza esembayo okuggyako omulimu oba okugukulekera. Jjukira nina omuntu wange munda waliwo ka pressure awo bakugambye toddeyo n'otagalira eyo bakama bo bonna bali kumpewo balinze okulaba kye tukola zino weeks 3 ze tubali tutraininga olina okulaga nti guno omulimu ogulina era olina ogusigaza nti nno ogwagala. Simanyi nnyo bintu bya kuraminga obudde obwo mukama eyali mukama nga yampa bulletin saawa zaali 10:15 ntandika okweteekateeka nti iyo kati nga yagala ntunulemu naye ngikwata ne ngiteeka eri ebbali era yayomba nakakati gw'oli ku kigakulabya okweteekateeka ne mugamba ebintu nja kukola kikuba bwe nnaabi kuraminga ennyonyeza okutuuka erirekola nenkola ensobi. Mukama nanyamba saawa emu neetuuka ne tugenda ku mpewo. Waliwo statement gy'otera okukozesa gye yagamba ng'ovaayo ogenda ku smu studio. Ngikozese wano bw'oba ogisabye ka ngikozese. Naŋŋamba kaakati nno munnange ogenda ku mpewo neeto olina kusinikira eyo manya. Kubanga era nyine bwe wakolanga ensobi yakulumanga direct bawumulanga mu bw'oti yakulumanga direct ku mpewo. Nti ekyo ky'osomye kyekyo teyakuli nakasaba akubangayo story ye ng'ajja ku mpongo manya oluggi lugenda kweggula era lumu ensobi yali enviiriddeko obuzibu entabule yali ya FIFA like twali mu bya mizannyo mipiira gy'ebweru mu kifo ky'okusoma FIFA nasoma FUFA yanviirako obuzibu kubanga banvumira ddala ku mpewo ate nga nina okudda ne kasimayiro nanga kati ate dda ne simayiro nga nina okudda ne kasimayiro ngambe bannange naye nga nze munda owulira omanyi kye nali mpulira naye ate olumu naye teyayagala nnyo okunteekako pressure engeri gye nnali nga olubuto naye ate ng'ebyolumu abisse ebbali n'akulaga ki ky'olina okukola. So ng'ennaku z'omwezi 16 omwaka ogwo 2015 omwezi ogw'omwenda twatandika bulletin yaffe esooka mu maanyi era lwaki ngamba nti yali maanyi saafu nako kuyitibwa mumakama bange nti nakoze bubi wabula tweyongera bweyongera era n'omulimu n'ogufunira ddala era awo nakakasa nti kati ngulina ennaku ezaddako neetandika kutereeza kintu. Bulletin mwalina ba reporters mwalina abakunganyanga amawulire kubanga TV we beetandika buli department yali fully fledged naddala amawulire. A group gye twali tuzze nayo mu kusooka omukisa bwe baali baguwadde twali batonotono naye twasooka kyovulaba twasooka ne bulletin eyo nga munyo live naye nga tukola Monday to Friday kati olw'omukaaga tetwakolanga naye ng'olw'omukaaga tujja ne tuteekateeka omunyo gwa wiiki agabadde mu wiiki nga tugakola ku Senegal nga recorded twali batintini ngatikati nga tukola omulimu ogudya wekye twali tuyina kubanga twalina na bulletin emu bweti ate yali eddakiika asatu stories nga zirimu nga mukaaga ekwegamba twali batono naye twasobola okukikwasaganya bwe tutyo twoyanza twoyanze.